Essaawa eno yenyini Uncle Kalamu mpozi abeera nga ayingirawo, ate mpozi n'abeera nga abalawala mulwa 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 mwanguwe. Bayite mu bwangu. Welcome, welcome. Ya. Ah, ah. Tusanyusa okulaba Uncle Kakalamu. Bino bye biruma Mugonderera nnyo. Bibaluma. Bibaluma, biruma. Eladde daddy. Era dde mukwano. Atandikire wa wa wa? Aŋŋambye. Lutuwe baby. Saagala kwongerako nze bwe ndowooza. Ku 97.3 fe mumwefe Radio Simba, empologoma ennungi ey'eddembe afuna ku 92.1 www Radio Simba ug. Amagwa nyongere kubuuzaako n'okwanirizaako nate mu puroguramu yaffe eno bwolokosa amakya g'olunaku olwaleero. Bwetyo tugenda okukwata tuyiriba nate ensonga mpitirivu okuzaama bula, tugenda kukwata nga tudduka ku speed yayiri tusobola kukwata tuzimala. Kubuuzaako n'okwanirizaako side eno, nze Kakalamu the answer, answer w'omulembe guno. Wetugenda otandikira banywanyi olunaku olwaleero, nsaba buli muyimbi yenna yenna, naddala bano nti nyimba kiriwo mu ggwanga, akina Lil Pazo n'abalala bomanyi, musembere kumpi ku lediyo yammwe kuba bibakwatako ate bikulu ddala. Oba ontegedde? Abantu tebayimbe ku biriwo, sebo. Omuyimbi Abdul Sebo, ye Papa Africa. Semwogerere aka Papa Africa, Rasta Smart. Digital Voice. Digital Voice, abangi bamuyita Abdu Mulas. Nzikiriza nti kitwala ebbanga eriwerako bambi abangi nga temumuwuliza, naddala kuba ate ng'avaayo oba naddala wano mu puroguramu wolokoso, okubaako ng'alina obugambo oba oliawo bwayinza okuba ate ng'asuulayo. Kale no munywanyi, oba nkugambe nti olunaku olwaleero mukuleetedde n'amawulire ga nnaku, oba nkugambe nti gasanyu, yinza obutakitegeera bulungi, naddala ku nsonga emukomeza olunaku olwokuba te ng'abaako kyayogera olw'okukeera ku makya n'ayiya akayimba kalowooza nti oba oliawo kayinza omuyisaawo, ate okumuzaalira kalwa oba kazaala bwana oba bakiyita kalumanywera. Kalumanywera. Eh, kyole kyenjagala mwana tu akubulire oluyimba luno eno yazza atya okuba ate nga aluyiiya. Eh, buli wempulira akakubye mu ggwanga owaye tomanya manyi abantu babeera balina ensonga zaabwe. Gwe tokiraba ngenda nakiteekamu ekirala. Tulina ne part two ekibba basajja, kikyali kibba bakazi, naye kibba bakazi kifuukidde abantu ensonga. Obukakafu abamu mbuyina kimu ey'abasereebu abo abato ne dirisiti ye tewagiwulire gye bamulagaawo yabakazi bakabagagga beereere, ate nga mbimanyi nnyo nti abakyala abo abasinga bettanira nnyo obulenzi obwo ne babuteekamu sente zi vidiyo biki oba bwasanyuse mu budde bwabwe, kubanga bali baabwe abagagga tebalina budde bwabwe. Okusinziira ku muyimbi Rasta Smart aka Abdumulas, agamba nti obusungu bungi bwalina ku mutima, naddala bwajjukiramu akaseera ako kayinza okunyonyolako naye we yatwalibwako omukazi, ate nalaba nabigeraganya nebya Kenzo nga mutuufu alina okuvaayo. Ekintu kino ekyatuuseewo, bagamba nti babbye Leema, Kenzo bamubyeko Leema, okitegeera? Kakati nze nange nenjagala okuvaayo okulaga nti ekiri mu buli abasajja bangi nnyo b'owuli ababyeyo, abalala bali Bulaaya, abalala bali naye bakazi baabwe abagagga be baliko. Nakituumye nti kibba bakazi. Wano omukazi gw'ogenda ku kyeyo, ffe tuva mu ndongo. Nze nagendako mu Amerika okumala nemala emyezi 6, nasanga nakibuka mukazi wange bamumaze, eyali girlfriend wange ebiseera ebyo. Anti era awo beera oteekawo bambega nga bagamba mukazi we awedde wenjogerera mbabine gundi. Nze omukazi we namulekera nga yalinga investe, yali ateeka sente mu gurupu yange, yeyamwa n'amuzaala abaana. Abdumulasi agamba nti ekiri mu ggwanga kiri kiri kikwata ku simulekera. Kati nange oba atamulekera, nange simulekera. Kyova olaba naye abamusinga emyaka tamanyi oba lwaki bamukolera mwattu. Ate n'abagagga nabo banoonya bino ebijujulu byaffe bino byolaba biwininwa, nabo bye banoonya. Wakiraba ku stage n'afa amaddu n'agamba ekyo kankiteekemu sente, teyeerabira nti alina mukyala we waka, nti naye mukazi we engeri gy'aba aziina naye n'agaana, nange kanoonye kake wa owaayi. Anti era abakazi be baagala baba bakulu, kubanga be balina sente, tebasobola kwagala, tebalinamu grade ya muwala muto. Bonna abo boolaba balina bakyala bakulu, kubanga abakyala abakulu be balina amagya. Bakaabagagga era nga omugagga womumanya nti abeera n'omukyala we era gw'abadde naye okumala ebbanga, aba mugagga nga n'omukyala mugagga alinawo. Aba nze mbaagala n'emyaka gyabwe, ate omukazi aweza emyaka 35 abeera mu myaka gyange. Okusinziira ku abamu be yayimbyeko mu luyimba luno. Naddala ku muyimbi amanyiddwa nga Grenade Official Nkuloga, agamba nti ono ye alina otubuulira gye yabijje, alina otubuulira gye yabijje. Poliisi kunoonyereza. Anti kati ye musajja Abeere n'obukulu bwe, atakkiriza oyimba ku kyayagalla. Ewatereta n'agamba kalaamu tali asiiba njala, naye gwosiiba nga tosiiba njala. Ye abamanyi gye yabijje. Kati alina obanyonnyola gye yabijje, kuba alina obukakafu, nga bw'alina obukakafu abalagire ddala obukakafu. Ye bale kuyimba kuloti olwo oluyimba tujja kugenda mugamba akole lonki, tujja kugenda ku lonki, era tusanyuse nnyo, luyimba lulwangadde nnyo. Bakayita kibba bakazi. Abakazi balina sayiti ezitanyuma, kibba bakazi era mukazi we nali nzibye. Ye alayika yeyimbyeko. Wandi. Andike nze ndi kito. Rasta Smart agamba nti yeewuunya abantu abe yayimbyeko mu luyimba luno, ye bwe yandisuubidde okumwebaza okuba ate nga abatuusizza obubaka n'okubayimbako, ate mwana atte okumukyukira. Kale yeewuunya ekisolo kye bayita omuntu. Eko bwe bavaayo ne bakyatanca kati ate bamanye nti buli banyimbako mba mulungi. Nze ndi muyimbi munene, ekintu kyenjogera abantu baba basooka ne bawuliriza, bagambye eki. Kati buli kwenyimbyeko akkakkane bukakkanya, apushinge luyimba alwongereyo mugolobolize eba okuvaayo nze nenkuyimbako oba Chameleone oba Bebe Cool oba Bobi Wine, nze nti mba nkuwaanye. Agambye eki? Senga Kulanama. Nanyini English. Nga ono mbu kyoba kigambibwa mbu ŋambye mbu banywanyi mumukulembeze w'abasawo b'ekinnansi mu ggwanga, ate nga y'omu ku gwe bayimbyeko mu luyimba luno kibba bakazi, agamba nti ono Abudumulasi kati ezize zikomye, olunaku lw'olusembyeyo mu kumulabako lukomye. Bwakira atiisatiisa bino ng'akubulira n'ensonga lwaki akugamba kino. Ngenda namutwala mu kooti. Sikyala muntu ng'ayonona linnya lyange. Ndi muntu mukulu ate ndi muntu wamaanyi mu ggwanga. Erinnya gye ndijje wala. Abangambye sinaluwulirako, naye age yayimbe n'agamba nti mwakanyanjula ajja kumbuulira lwaki mwakanyanjula. Tegedde nze mukazi eyali akubyeko kitongole kya TV ekiramba mu kooti ate ne kindiyirira, naye kirala nakikubye mu kooti ne kyetonda, balooya baakyo ne beetonda. Kati Abudumulaazi ndabika mukiraluzira kubanga asobola talina ssente wadde miliyoni 10, tasobola kusasulira linnya lyange. Rasta Smart agamba nti simanyi oba Kulanama byakola mu biseera by'oluvannyuma oba ebiseera bye ebyemabega tabijjukira bulungi, kubanga ye kyakakasa bwino amulina. Omukyala simanya kulama kwabo abamu, ndooza be bagagga be nayimbyeko nti agagga baba awo baba bafumbirwa. Aha, kati Kulanama irimu ye engeri gye nagambyeko nti tiimu Kulanama enfumbirwa oba ate ye kimulumye okusinga abalala. Naŋŋamba mbu agenda kunsiba, mbu era kooti mukumpandiikira. Nze ndinze kooti mpandiikire, mubuuze njogedde kiki etali mawulire. Omuntu wokwatira bannamawulire n'obagamba mujje ku mukolo gwange ogusooka, n'oddamu n'ogamba bannamawulire ono mukyaye mujje ku mukolo gwange ogwokubiri, aa bannamawulire mukyaye mujje ku mukolo gwange ogwokusatu, gwe ng'oli mukazi. Wamma yabayita. Rasta Smart akyakuwa bwino wano. Kakati nze avaayo nenkyogerako, nze mba njogedde kale, kubanga mmwe mubiwandiikako era ne bannamawulire mu ggwanga. Kakati nange ndi omu ku bannamawulire, nze ndi muyimbi, lwakuba nze amawulire ataano ngateekamu endongo ne ganyumira omuntu ne gabeera nga n'omuntu yennyini ngira awuliriza paka ebbanga lyonna. Kati nze kyemba singako nti kati kyekimu, naye yesunako bwesonyi kuba mupombooti. Nze wali abatamumanyi abali e Bulaaya bagenda kunoonya Kulannama yaani. Nkugambye luno olusumulukuse. Kulanama yaani awasa abakazi abasajja abangi? Mukulu Abudumulasi akyatwogera bwino, gwekola gwakuwuliriza. Gole gwakuwuliriza, nange gole gwakuzanya. Kakati nze avaayo ne nkugambye ebisigadde bindekere, kubanga zankubidde essimu ŋŋamba ku kooti egenda kumpandiikira. Onze maama nakoze eki? Nze erinnya lyange kyagaddionona kubanga ndi munene nnyo, simanya ne pulezidenti, simanya pulezidenti ammanyi. Kakati olaba boogera ku Pulezidenti Museveni abantu, kakati ate Kulannama ne Katonda yennyini tonda ku nsi bamwogerako. Naye gwe gwenkumanyi ennyo ennyo, nkulabye ebbanga, lwaki nzivaako kyenjogera? Mbadde ku mikolo gya Kulannama epapa guno gwo gaabaddeko kuba nsaagwaga nga nyimba nyina ne gwe nali kusimani, ebifaananyi byonna data muyina, byenjogera mbiyina, era nsobola okubiteeka mu vidiyo kubanga yampita eko best man ku mukolo ogumu nanswaza n'awasa omulala. Nkugambye munywanyi nywera, era nga asenga Kulanama alina embeera gyatutaddeyo wano. Saagala kumbuuza bintu nti bitategeerekeka. Ye omukazi yakabeera n'abakazi bameka? Oba ye ayimbye n'agaana okubeera olututu, oba nze siri muyimbi naye ng'afuuse wa tutuma, aleke kulinnyirira linnya lyange. Nze ndi muntu wa buvunaanyizibwa mu ggwanga, nyambye abantu mu ggwanga. Ate Abdumulazi tayambaako muntu wadde omu. Nyamba abanaku, nyamba abakadde, mbeerera abaana bursary, ensudde abazungu ne mbaleeta mu Uganda. Kati abaana bagenda kuba basomera ku full bursary. Abdumulazi asobola okikola? Singa nali nyononerwa erinnya bwentyo, olowooza Abdumulazi, singa nali nyononerwa erinnya, abantu abo bandize nga banoonya ku ggwanga nti bagala kunkwasiza? Owa gwe nga gwe omuntu weetaaga oluyimba luno balugyeyo ku mpewo za radio ne Anti kaakati gye ebinkwatako bamulukuba mumukube. Ye yajja okubabuulira ekyokukola, kubanza ekyokukola n'ebbaluwa ze zawedde edda, mutwala mu kooti. Ah. Munywanyi Rasta Smart agamba nti yeetaaga kumutiisatiisa. Singa olw'ensonga naye bangi kati Kulanama wange asibaka nono Kenzo n'ayimbako ekigere, n'asibako ekigere, omulala n'asibako omukono, ne Rema ajja kuba ndi awo mukuba ettiro ali mu bufumbo ng'omulala e maama banansiba butundutundu naggwawo n'asigaza. Wabula akakkane bukakkanyi mpozi nga byakola bye bimubuze, kubanga nze Kulanama mumanyi nnyo okusinga babbaaba abamuwasa. Saagala no nnyo nnyo biwanvu, mumanyi nnyo kuba nze namulaba nga nyina emyaka 16 nga nga ye mukazi mukulu okusinga ku nga naye ye nga ye aweza emyaka ndowooza ejja n'emyaka nga 20, nga nze ndi ku Nairobi nga mulabanga oba ki kugamba mumanyi nnyo okusinga bano abamuwaza obukulu. Kati andeke bulesi, aleke kunsosonkola. Wano nno wetudda, nsaba munywanyi esaalo nteeremu mukulu Bosi Mandevu, nkimanyi otyuniza owuliriza akalimu kano nkyaketwaga nnyo, era oba owulidde ebikankana nyamba buyambi munnange. Tuyina looya. Akuba owuwa akuba awumba. Yali Kafeero ye yayimba nti wandaba mudda ku bikaali, nemugamba ebintu oyo mumanyi nasoma naye, oba wali omumanyi ebyo byaggwa. Kati Akumula talina kyamanyiro kuba ne bamuzaala nawaffe, nabangako boyfriend wange, tabeerako bba wange. Anti agamba mbu omusoso nkola ennyo ajja kugyayo buli kimu ye kyamanyi ku Kati ndi mu lutalo n'Abudumula. Njagala okumanya nze Ayikulanama nali nzibyeko ku Abudumula oba ye yali anzibyeko? Ate era ogwabiŋŋamba bino. Kaakati mugamba agende maaso, kati njagala mu lukube. Okay. Kati njagala mu lukube kubanga kalira ebitongole nga bya rediyo byonna nanatandika nakoyo okumanyira, ate era ekiddako kyekyo ekyammwe ekya rediyo Simba, kubanga bapresenter baako basuse ng'ate sikunkisakimuomu rediyo yonna. Njagala mutegeere nti nina amaanyi mu ggwanga, nsobola bayo naye nemunsasulira. Kulanama nga atamuse. Kati wano Rasta Smart kyayogera kyetugenda nakyo, ne bosi ajja kugendera ku ekyo. Kulanama wo wanvunaanira nayogedde kalebule nga namwogeddeko nti Kulanama tusanze ng'otuga akaana ekibi mu bwongo bwe kyamanyi nti ekyo ampaayiriza. Nedda ssebo, byayogera mbiyita bya kiralu. Kati bwana ŋŋamba nti nno Abudu kooti neŋŋamba kale tukusabye omusiimuulemu tukusonyiye, oba nansiba n'embeera eruzira, oluyimba lugenda kuvaawo era ddo lwamaze dda okugenda. Oluyimba lulina sipiidi sigimanyaganya kantu katini nnyo. Nze nagambye bugambi ttiimu Kulanama buli kati abeera afumbira omupya akati ke kagambo kokka kokka ke kano, naye nga namenye bangi taata kuba luyimba. Sula. Ono ye Wolokoso. Wolokoso mu weekend taxi, Wolokoso mu weekend.